namba zeka nina bo banzimba nga radio simba nga bazonto nebe nali ndiyogera na mukwano gwange gwe manyi nti kyali wange kubanga twali twawukana ne bazonto twali nasiga za mushares ebintu bya group bino bizibu kizibu okudiscussi nga buli kimu kiri nga government eyinza kuwulira buli kimu tebayinza kuwulira bibeera mu zaaliro olaba mwana ng'akuza atya ng'afulumye naye bwe twali twawukana saababuulira buli kimu bali ebirala twabyogera ne Ssaabazonto bwe twatandika ekintu kubanga si buli muntu abeera dairekita nga n'okusigala ng'afuna 50% sera kyatuuka nga mwezi gw'okusatu awo newatandika okwawukana yawukanira awo kuyombayomba bali nga tuyatuwamaze okwawukana kati bakyampa ssente ekyokubiri ne bali ku luutinga abantu kuba bali ku luutinga abantu nze tebaabannyanjula kyokka ate ngaoyo omuvubuka omutaaliko omulala gwasembye okuli ku luutinga asaba kaaki ng'agenze ngamba bano abapya bino bitwogerako bya mwaka guno bana omuwala n'omulenzi omupya gwe baayongerako nze nakubira Julius si Ssaabazonto ne mugati naka gurupu kenda byakola nga bazonto kale bagegeenya bemukola naye kuliko omwana omulungi bw'oba osobola mukole ki naye nga bakyali wamu era bwe baawukana ono ne baleeta oli gwe nikomedienga ne mba nga ndi dairekita kyakwati nga sportinze ekitono ekirala tebaabannyanjulira era tebamanyi nga dairekita abaabala bampitako bampitanga weyo tebamanyi ti nina n'obuyinza obubago kuba ndi dairekita I have a right to recruit and to sue ebyo tetwabyogera audiense ereme kutukamu kubanga bo baalabika nti bali mu audiensi ya nuupu ate nze ng'asigadde ku NRM nze saayingira NRM kukola mirimu egyo nali njagala nnyo nabagamba kansigale namu kubanga yali venture nga gitandise nange ng'afunamu kasente naye ate nibanga nti abantu kigenda kulabika kityago ebintu bye abantu batuvuma abantu batuvuma batujerega twawukane ogenda okola ebibyo naye ngamba lemi rumendi hiya naye mbange nootukusikyadda ebyo byonna sibikuwa sente zange ze nina okufuna nga sponsa ziriwa nga director ziriwa kubanga basponsa abamu be balina nga omukoneke bage twagenda okwawukana nga mulesi nga nina okufunako commission ate bw'oleeta business ofuna commission era basooka ne bamumpa bw'oleeta business ofuna commission ekyokubiri nfuna sente eziva ku YouTube neziva kubaliwo percentage eziva mu shows nga nina okufuna kati obuzibu obuva ogwokusa mpaka leero so kati toyawukananga na bazonto nasigala emabega mu kate okyali ku group yaabwe naye gw'oli mabega ndi dairekita ng'eyatandika ekintu soko tuzeeyo kati omulabega mwatandikira bazonto mwabitandika muta bamawulana bwe bajja ne baleeta idea nga yaffe ne ŋŋenda ku simba kubanga simba eyiiya kati ate ng'abantu batandise okufuna ebintu byetwakola ngumpewo nga babiterese ku stage ne ng'abannange Julius ekintu kino tulina ebintu tulina products nyingi wadde nabaawukanako neva ku radio but I think ebintu byetwakola nga mu audio tubikyuse bidde mu vidiyo abantu babiraba tubifunemu akase n'asooka n'atya ne mugumya ne muga tukijja kukola nze ne twesitula tugenda tukusaini for nga tupime bano ne ngamba muhanji nzijukira najja ne ngamba muhanji ninaye ekintu ekipya kye nalese muhanji is a free man na ngamba okay you can come mukigezese ne mugambo tebeeralira ku kyamusaala zoba dompa zobomba nze nja bagabanyisa nti kale ne tujja omulundi ogwasooka abantu abamu ne kibanyumira nga tebakitegeera ekintu ekipya wekibeera ne mbaga mumpe ey'omwezi ne tukola vidiyo ya penge twagikolera ku masengere amazima gali wega titwali mu masengere mulimu ekiti ekinene bwe twayimira ne mbagamba Julius Ssaabazonto ku social media obuwanyi kabaka bwe tuba tugenze mu shows endala ndala mu bifo nga byenaalimu tuyinza omukugamba ne bwe tuba tuze ku social media tumuwaane gavumenti tugikube nti kale era abantu okwagala Bizonto kuba bo baali tebamanyi trendi za social media na platform ya comedy nga bweri nze era gwe gwali omulimu gwange to shape them into a comedy house abantu batwagala kubanga twayogeranga ebintu ebiri pro no kati bwe nkola yaka vidiyo akaali kalabika ndikawukana ku no abantu ne banvuma nnyo
na ye bon ne bafuna baba wa magezi munnu jo yo mwana mukutule kota agala kya agula nyife tujja kuba wa support mu mu branding ngo we nare era na bega ira magaba ni kansigale ndia a atenga director bali mukusamule anti ulira ngabiri ebintu bibiri okulabika nabo ku stage ngabagamba nupe genda ku tugenda kudde kubaka abo sikwanga abantu nupe tubakwagala nze ne kati era bwe bajje waka bisere na ina wensula twaine kalera twatusula wala west atm ne bajja tukola meeting ne kalera ya kirimu ne tutaisa okwawuka fenna bali bano bagenda ne tusigala aba era meeting eyo teyali awo yajja na nnuna kubanga nali sinafuna sitiika nali nkola ku BBS by then nga sinafuna sitiika najja na nnuna ne tutuula babiri ne Sabazonto ne mugati ati bali bagenze yes how tugenda tusigala tutambuza tutie ekintu kubanga ndi director YouTube ngenda tandika eyamu ne concept ne eriya kubanga nze nalireetera Bizonto kubanga Julia Sabuga tukatweitani ne mugati tumuteete Bizonto ne tweita Bizonto so nensiga za roro yange nga director bano tebamanya kubanga si buli ekibeera awaka bano bayina okukimanya era saga zonna ezibadde onookunkubanga mu video bikindo za baneeta misentunde shares kubanga baali baagala batunde shares zange nzitunde anti oli ayinza obanzi baguze naye nga bano tebamanyi okumanya abasajja bannaafu saka tukutuuka ogwokusatu omwaka gwe gwe baasembye okunsasula mpaka olwa tebadde when got director to move it up on a meeting every after month or something. Ati batandika okwebuza omuntu agamba njakuwa nekyava muli neba sponsor balina sente bakola ku shows tusisinkana omusala gwange sikyagufuna nali ntaddeyo show mwezi gw'omwenda mwenye ogwekkumi unabiri ngenda kusa mwezi mwenda nga nsasuddeko ne lagonita ne tutuula twasisinkana wamuhangi tuyasana nga topi ndabye otaddeyo omusekera nyuma ati naffe tulina mu November tugenda kubakana shesoko otya soko li deko kyo tuyina show nga director nga mmanyi bajja kunsotinga kuba banyinyine bwebatutya otambula bulungi tutandika okulanga show nateekayo posta omulundi ogwasooka nga ndi siria nga nti gijjeeyo soko oleke abantu bajja kulaba ng'ekintu kyenaale kakati sho netandika okubitega kuvulongoto ng'ebyokusaaga ekyasinze okunnuma bakola press conference siriye ba sponsor balina she gobanda bayo gobadde okiba nti director ndawusa ebintu bina abimanyi kubanga nenu najja kusimba ne musavinga bonna mugamba nga sinakola kintu kyonna ndawusi olina ekitundutundu kinene kuffe intention tushule leta yino yebeerawo munaku 14 omuntu wona omuwoni ngomuwabira ne ngikwasa ndawusa agibawo ne bagibawo anabawabira mutegeka mutya show neetuka okutuuka ku nkomero yaayo nga siri naye kati bobeera wali directa kyekyali kikwawuza YouTube wali olina okubireka ebintu anti wulira nga nobeera mpa twasiga bwe nayogera ku bobwa namwogera ku gwakusatu twayawukananga gwakuna nga gudi mu makkati nga bagamba content bamuteekayo abantu batufumira wamu bo tebaagala kubafuma ne audiensi yaabwe egudde kansigale wano ku bolongoto bakole gundi ezaabwe ne bagenda ne bakola kundi zitya ezaabwe kubanga tebaagala kubavuma era nga bagamba lwaki tebaagala kunnina tebaagala kubavuma kufuna kati ogenda okulaba posta yo nawe etambule yabazonto nga buli platform gweri wanno kati nga nze bangamba banalaba nga nsaddeyo ku folongoto nja kubanga ali mu kuwonolera odiensi abantu bajja kugaana okujja mu kuba dokitatu ebyo si bikulu kale saagala kulabika ku posta ku posta yasooka baali bantaddeko ne bakubina baga muntadde ku posta ate nze temuna kyemwangambye ne posta ezaafulumi ndala nga banzigyeko ng'erinnya liri wansi eno mwe baayita okukola obulango bonna n'abali mu posta obize yasiriiko kati ate ekyasinza okunnuma kuta odiyo yange ebyo nabyogera na Julius nga mapya sifuna sente sifuna sente ate batadde odiyo ensi yonna eri mu kusanyuka DR.T ali wansi alumu ayavuwadde banswaze mu bantu kati kibeera feya odiyo ye yafunye ddala ntuufu oba wali just yosika Julius eri nga bona ayogera n'omuntu waliwo byeyogeramu ne boyfriend wo waliwo byeyogeramu ne mukwano gwo ne byeyogeramu ne mami wani mami yanaga nti waliwo abantu ti mama waliwo abantu nedda kebbali
Watch out, everybody. There is something confidential we're going to talk about. Nse vuda wala ne Julius. Nebi ye manga singa bijo ne mukuba. That's what cigar out. Naya in Navy Yang. Ebi muku bio via Kozatia. Yata. Never did yao, Variba Wakuna. Or Wakuta. Wakuta. Mumu was the middle of some message Mumbam. Pitted social media. Then I'm a chichin. Neno tuka, gundi, atate, mati, atate, social bawe, baseka. Babuloga wana. Babuloga wana, Dr. T. Alibubi. Chokako, yali odilo, ya watisabu. Ezawa kumezi ya nasindiki na gazi sazi teka ya. Yeze nasoko kusindika na gazi sazi teka ya. Ezali nasinda sazi teka ya. Ero nakuluencha, ngeenda kuwaga mkote. Kwa nge nakuziwe deyo. Show nilo kufuna percentage ya percentage zemba demba banje mabega ne kushow nilo kufuna 50% kubanga ndi director wa Bizonto Debbie City nzirina era bwembange ndo kuwaba namo kenda kubira mu percentage abasaje abayayi era bafere nze bagala batuvumye batusindikiriza kutibatu lanje twagala kyagula twatufura ababi abana bakuwemule bakuvume bakumale mwakatiwa bakuvume buli kibicho nanda buli kiwe mulo chonna Kubanga boba gambo wabena arem singa show una jitimba no jiteka yo wabani tukina press conference na kubina manager wa wakati waita manager ne mga asha nga siri ku show ya nida nida kwa hati demu ya wajia wajia kuro wosa nki hatevi chibi chibi ya mabiga kuba ankuba ne mba bumba bubi ne zino ne mbe tondira ne tu sisi fire na akurata mwaha buwede sisi fire na guwao ne la basigara ba ancho changa ba sindi kila haba na ba mfumi katilingi na audio jibata date audio si ya kati Odi erudde nga yadda ne basindika kati bagitaddeyo yatambudde buli wamu buli muntu abadde okutatalina mulimu olimubeera confidence si buli kimu nti kati kyenjagala kiri kiruye njagala ensi emanye nti nkyali entambazo oba mubakyawa mukole mutya kati oba ndi weenaale mbonga banno bategeere nti oweenaale alina shiya ku kibiina kya nnono enkolagana yo ne Ssaabasonte Si nungi, olw'ensonga omuntu akwata akagodi n'akateekayo. Mpuli akushobagala kuleeta Bobi Wine, Bazaake, na bonna kati bagamba muze bw'embeera ku stage wali bano basojja mu nkuba nnungi. N'abantu abagula tiketi. So kati show yafuse ya bufuzi. Bagamba. Ono komedi oba bali mu byabufuzi. Anti bw'obanga buli page okubiri posta ya nnungi. Buli wola wa posta ya nnungi. Toina po pages uba wa device majikola zisa mbuno abana mbo yajja agula ticket ya gamba kando kata kabe yo mwachi baba kali mumpe sende za give me my money mu sorting of what sponsor baba sasude abantu baguze da ticket chegeda kubeerawo obategere ku mulyango ono bwaziteke eno ono bwateke ne bidiro ebira jiteke ba ngaba na chenka kuba nange ndi muntu nina abana na family ni njinjagalo okula ni natandika ekintu kya you know nze jukira ebisera abasajja mwe nga tuyimidde wabweru wa radio simba awo katutandika jituvudde nammwe tuyiribye malute wayaledi tukoze koze obuvidiyo awo wabalema nga bawukanye tukoze koze ebintu ntu abantu babategedde mu nsambi ate kati munkubira ddala ekigo mwagala dokita tajja kushu Mubye nakuwulidde oyogera mu kavidiyo akamutu wakuzengutabuse wagambye nti abantu abamu beerimbika mu nnumpu naye nga tebali wabadde otebe si bannumpu bazonto beenaale ekyo nkyogera nga Ssaabasonto we era by the way bwe mugamba nti social media kyagulanyi yagifuga yakalubiriza okusobola okuwandika waaka waki kubanga tekyali muyi Oli omunene nga baawukana Ssaabakaaki waye naali Obwino we naali Ssaabasonto we naali Julia Sserwanjagala Ndawusi we naali Mbabaali we naali kale ate zino embuzi eziriko endala zo zigobera bugoberezi wabanga mukama we naali naye oyina kuba ki kuba buli kadaama ayambala esaliya buli kadaama musiraamu naye kukozi bakola mumaka ga buwalabu oyina okwambala ng'obuwalabu naye bakifakitasu Zonto ye naare. Zonto siya nuku. Njagala Julius aveyo. Wadagama munuku wegena kubeda. Kwa bagala kora mkozi sente munuku. Ebe naare. Kati mwabagama mzonto. Dr. Tisi wagira. Nuku. Mchitege ndinzo we naare. Ninashia munuku. Ninashia munuku. Era na abo benyini bemita ave nuku.
benarim ano nyambo no nyakasente bampe sente za simple oba julia save yaga metodi byagwe na byachite eraga ndi audio na disini kawo kwa chaba dajita